Tantu. Nanana matamu Afrika mbarikiwa Annette, mchala msubuzi. Atomu za dali nabano ukuli nabalongo. Nalongo na matamu lwanirizi wa dembe lya buntu. Chagamba nti chamutemba kuva buto. Tewali avere na kulonda nti nkuwadde akalulu gendo lwanirizi dembe lya buntu. Chiva mugwe nga calling iyo. Obulwanirizi bw'eddembe ly'obuntu yabutandikira mu bbaasi ya lukale ku myaka 19. Kondakita bwe yagezaako okufulumya omwana w'essomero wa 12 ezaali zibula ku ze baali batwalira. Amusitula bw'ati kisituka amaziga gayunguka n'ennyimirira. Nemugamba nedda temuyinza kukola ekyo. Nemugamba tuula. Ekyo mwandi kimugambye alinnya. The fair sente ebisale by'ayina okusasula. Bwe nkyogera bwe nti nabala kwe kufuna ki amaanyi. Ii mwana gwe ngoli mwana mulungi basi yonane kolero muliro era bade bakoze bubi nnyo. But in the start they were all very timid too okuchogera. Bwe yawulira omulama gwe kwekalakasa olw'enguzi agamba omutima gwe gwasalawo mangu nti wakwetabamu. Yasalawo alumbe lwakuna n'ebaayo ne banna abamwegattako. Bagamba nti oluvannyuma bajjamu ekitengo ne bamwabulira naye teyaterebuka. Naye Kampala Road yetu asobola omusala. Etutambula bwe tuba tutambula omu ku bakyala nayo manyini Nalongo. Tugenda Luzira. Mpuliza serimu etefu tefunze n'ebisumuluzo byeka. Nangamba ojja kunsonyiwa, ojja kukola ekirala kyonna. Kyokka agamba waliwo abaamulaba ne bamwegattako n'ayongera okuguma. N'abantu abawaganga ku kkubo bamwongera embavu. N'ennyambala gye yayambala agamba yagirowoozaako ng'ejja kumukolera ng'engabo. Bwe nyambala bwe ntyo ndowooza nti omusajja yenna ategeera. Okiraba nti bw'ontaataaganya ojja kuntuusaako ekitasaanidde. Eyo yalinga shildi yange. Sikaati ya luwewere sikwetaaga kunnyamba kugitereeza oba kubaako ky'ogikola. Mu kugombebwamu obwala agamba enkola ye yabutakozesa maanyi. Mu byaddirira agamba yatuuka ekiseera naye n'awulira obuswavu. Wabaawo w'amaanyi ennyo yali mu jiini ya bbulu n'essaati ng'ebyo. Oyo aduumira kasitule busituzi. Ye yasalawo lumu n'ajja n'ankwata amagulu gombi n'ampalula rapa sikaati yange n'evaako. Awo nzijjukirira ddala ng'omubiri nguwulira mwereere. N'embeera nga mpulira ndi muswavu omubiri nguwulira mwereere gwonna wansi. Musiimu eri gw'agambe yagezaako okumukumaaku maleme kuweebuulwa wadde nga baamusinza amaanyi. Nzijjukirawo munnamawulire yajja mu ka jacket n'akakasuka kambikke ki obwereere bwe nnali ndimu. Mu kuyingizibwa akaduukulu ku CPS nawe akyalojjawo. Bankuba agakonde n'empi anti wayagadde nze nfuba kukwata eno kingoye wayagadde kweyambula omu n'akikwata n'akitawuluza kye nnali nnyambadde ne kigwa. Nga bamutuusiza mu kasenge gye yaggalirwa naye ategeezezza nti baagezaako okumuteekamu ensisi endala. Ne bankasukamu. Eyo eddoboozi lyali lya mukazi naaba amuleetera ogusajja tulawo baana agusobola. Natya ebirowoozo byangamba nti bajja kunkwata. Nali nkiwuliddeko nti abantu babaggalira. Yatwalibwa mu kkooti n'asindikibwa e Luzira. Atuwulidde nti nga bamuwadde aw'okusula yaterebukirawo n'entegetege ne zimufamba n'atonyeza ne ku maziga. Nawulira nga ntidde nga ndowooza nti oba kiseera kituuse okyokufa. Kuba nagezaako okusaawa oludda. Ono yali anziriridde mukama ansonyiwe nga embeera yeeyo si muyonjo atuddiridde ng'akolola olukolola. Embeera y'ekkomera agamba batwalibwayo kumpi baba bagenze kufiirayo nga lugabazzabuzza bibye. Mwe babaggalidde mulimu akanaabiraako ne katoyikamu ate tebibaamu mazzi n'obawulira ne beebuuza baba basenyesenyedde obuzzi bwabwe mu tudomola ne mu bubaketi ne bagendayo abeerongoosaako naye nga bya layini. Omupya ffe zaawera ssaawa oba nga ssatu zaawera ssaawa za kufuluma nga tetunnasobola kufuna chance eyingira mu ki mu kantu ako. E Luzira amazeeyo sabbiiti nnamba era yateereddwa ku lwakunala sabbiiti eno. Tumusanze ku ddagala lyagamba nti lya mayute agamukutte lwa mbeera ya kkomera. Abantu bagenda ku awalwalirwa teri ddagala eyandibadde nga sick bay abalwala bwe beebaka yeebaseemu abakungu abasibe aba profayiro oba amannya amanene. Mukyala Geraldine Sali, mukyala Katanga, abaamaanyi maanyi bampi abalala amannya ngeerabidde beebaka mu sick bay. Kigambibwa nti basasula eringa looje y'abanene mu kkomera. Omwogezi w'amakomera Frank Bayine aliko by'atangaziza ku mbeera y'amakomera eyogerwako. Era ekkomera tezisobola kuba nti
Rumu nyumira ngabu chandi badde. Na ife tugeza ako ngabu etusora. Rabanta basibe. Babe era mumbera kuyo mutindo. Ogwensi yo nae ragu etambuli lako. Echa umujuzo. Chobuli omwachi manyi. Sichi pia. Kagama wali loka. Gubema makubo. Mujuzo kubuli omujuzo. Katufetu na akukole lachi. Patrick Senyondo, NTV Kusawe Moo.